Bw'eggwanga lya America singa omukulembeze amala okukuba ebirayiro bye n'awa ne speech n'okusaba ne kuggwa abadde mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya America alinnya ennyonyi namukanga oba emmotoka emujja awo wennyini okumutwalira ddala paka mu maka ge gy'agenda okuwummula ng'omukulembeze eyaliko oba abaddeko owa eggwanga lya America. Joe Biden agenda kulinnya ennyonyi eyo kamu ku bulombolombo nti agirinnya paka lw'eggwerayo neba nga tekyalabika ne kikakasa nti kati oyo agenze era okudda mu State House takomawo lwayagalidde oba mu White House akomawo on invitation akomawo ng'ayitiddwa buyitibwa ng'omugenyi oba mu meeting ze batera okubeeramu ng'omukulembeze wa America wasobola okwagalira okumuyita okumwebuuzaako oba okumuyita mu mikolo egy'enjawulo oba mu bubaga obutera okubeera mu White House tekiringa ekyamawanga ga Africa oba amawanga g'abaddugavu ag'enjawulo nti oluusi bamanyi n'okukuba ebirayiro omukulembeze omujja amanyi okukuba ebirayiro nga munne yamutadde dda mu kkomera oba amanyi okukuba ebirayiro nga munne yadduse dda ku buwaŋŋanguse oba amanyi okukuba ebirayiro nga munne n'okufa yafa dda kaakati okwawukanako n'eggwanga lya America ako akalombolombo akaddako okuviira ddala wali nga amaze okukuba ebirayiro amaze okuwa speech ebyo byagenda okutandikirako ekiyitibwa executive orders etuli mu kunnyonnyolako ekiba kiddako okusaba oluvannyuma lw'okusaba abadde pulezidenti alinnyirawo ennyonyi butereevu emutwala mu maka gagenda okuwummuliramu oba okubeeramu ng'eyaliko omukulembeze w'eggwanga lya America eyaliko omukulembeze w'eggwanga lya America okwawukanako n'abakulembeze b'amawanga amalala abawummula nti ye asigala akyakuumwa gavumenti era asigala akuumwa secret service oba ekitongole oba abakuumi ab'enjawulo ab'amaka g'oba president abo baba bankizo nnyo era bamukuuma era atwalibwa nga akyaweebwa ekitiibwa ekyeyaliko omukulembeze w'eggwanga erya America ne mu State House abaako n'emikolo egy'enjawulo oba obubaga obw'enjawulo oba ensisinkano ez'enjawulo zaateekeddwa okubeerako ng'ekyo kyo kyabuwaze oli ne waba amwagala ne waba tamwagala ng'ekyo kyo kyabuwaze yaliko omukulembeze being the virtue nti yaliko omukulembeze aba alina okubaawo so eyo ennyonyi namunkanga gy'olabaawo si malidaadi wabula bulombolombo oba akalombolombo akayina okugobererwa waliwo oluusi lwe bakozesa emmotoka beast yetera okuba enzirugavu gye mulaba etambuliramu omukulembeze w'eggwanga oba oluusi ne bakozesa ennyonyi naye ng'ebiseera ebisinga batera kukozesa namunkanga eyo ng'akalombolombo ak'okumusiibula n'okulaga nti obukulembeze babutadde mu mirembe. Tuli Washington DC enteekateeka gye zigendera mu maaso byonna byali byakubeera wabweru okusinziira ku nkola nga bwe badde ebeera naye obunnyogovu bungi nnyo mu ggwanga erya America mu kaseera kano bali mu season ey'empewo season ey'obunnyogovu so ensonga lwaki basazeewo emikolo gibeere munda oyo alinga kololo waabwe gye bakubira ebirayiro kyovula enteekateeka ziri munda naye kati enteekateeka ey'okulinnya namunkanga oba ey'okusiibula abadde omukulembeze abagezi kati order zakyuse dda nja kuba nkunnyonnyola ebiddako ne mu White House byakyuse kubanga ng'omukulembeze akaseera ako kati bagenda kukwata omukyala w'omukulembeze first lady aba waliwo bayita ushering team eyo yekola mu State House munda mu White House nsaasira kikomawo nnyo ekya State House naye akola mu White House munda bamuwa kye bayita objective questions ezibeerako ebintu byayagala ng'omukulembeze bawe byakozesa byali allergic to ne babijjamu mu State House mu White House ne bateekamu ebyo byayagala so kiina bulombolombo bungi obutambulirako ate n'okuba nti design oluusi zimanyi okukyuka but they repaint oba okuddamu okusiiga White House okusobola okumiitinga standards empya ez'omukulembeze omupya n'okulonda abakozi oluusi bo nga ye baayagala okumukolerako ebintu byalya ebintu byatalya obuwoowo obuli allergic ku mubiri gwe ebintu byayagala okuba mu ruumu ye ebintu byayagala okubeera mu Oval Office oba office y'omukulembeze w'eggwanga lya America n'ebintu ebirala naye bo bonna tebiba byakwejalabya yenkola ennuŋŋama okusinziira ku mikolo egiteekeddwa okutambulira ku mukulembeze w'eggwanga lya America nga afuuka omukulembeze tujja kuba tubikutuusaako katugende maaso n'okunnyonnyoka ku mateeka ag'enjawulo President Donald J. Trump gagambye gagenda okuteekako ndowooza olaba ennyambala mpewo mpitirivu nnyo oyo Joe Biden ne mukyala we bambadde black kosa ne purple bagenda kuba balinnya ennyonyi Trump ayambadde black ne mukyala we black bagenda kulinnya ennyonyi Joe Biden ng'asiibula White House n'okusiibula eggwanga lya America ng'omukulembeze abaddeko kaakati okuddamu okulabikako kijja kubeera kizibu ng'alabiseeko mu mikolo egya charity foundations ez'enjawulo oluusi mu goofu oluusi ng'azzeeko mu White House okuyitibwa ng'alina byazze okuteekako omukono alina byazze
okutegeeza bannansi b'eggwanga lya Amerika naye embeera bwetyo bweri mu kaseera kano mu state ya Washington DC ekiringa ekibuga ekikulu ekirimu White House enteekateeka yonna bwetyo bwetambula. Ojja kusigala olaba ebifaananyi naye nkunyonyodde ekigenda mu maaso katusigale ffe nga tugenda mu maaso ne executive orders mpozi kenjagala okuyisawo nti omulundi guli ogusembyeyo mu 2021 ebisinga ebyo tetwabiraba kubanga Donald Trump yagaana okukkiriza nti bamuwangula era bagenda okulayiza munne Joe Biden nga ye Washington yagifulumye edda era gyonna egyo emikolo egiri awo ye teyagikola ki teyagiyitabamu kubanga yagamba akalulu ke bakakoze eki bakabba. Era omulundi ogwo ndowooza gwe mulundi ogwasooka mu history obulombolombo obwo bukoleddwa olwaleero obutakola ki obutakolebwa kubanga Donald Trump si president wa bulijjo yetali ku tradition custom ye mu mutwego kye kimugamba kyakola ki kyakola era ebyo byonna ebisinga tebyakola ki tebyali Joe Biden ng'afuuka president wa America omulundi ogwo yesebo to ekyo kyembadde njagala okwogerako naye mu kaseera kano ensonga bwezityo bwe zitambula nga boolabaawo si lutalo okujjako ku Donald Trump luyo gwasembayo ng'afuluma ekisanja bamugamba it was an American Omumerika takola bwatyo mpozi kyenjagalamu mu speech nga tetunaba kuddamu kwogera ku detail okuddayo okusunsula mu byayogedde omulundi guli ndowooza Donald Trump abadde si musanyufu sirabyemu kamwenyumwenyu n'enjogera gy'abadde ayogeramu ebadde si yoli Donald Trump ayogeza amaanyi nabadde ali wansi kubanga Donald Trump ayagala nnyo ze bayita crowds ayagala nnyo abantu naye kati we bategekedde omukolo Capitol Rotunda eyo kibanga mu parliament yaffe nga boogera mu parliament bagamba ekisenga abantu we bakuŋŋaanya for example ogenda baziyita mu parliament yaffe eno baziyita conference hall. Yes, conference hall. Nenga sinzimbe bweto kibanga kibangirize bwekiti oba waliwo gwe bagala okungubagira nga olwe badde bakungubagira President Carter bamuleetaawo abantu bajja ne bamulanga olaba Robbie eri mu parliament ya faawo wotuukiraawo bwe batyo Rotunda eyo bweto bwefaanana kibagikozesa kati abantu abadde baki batono kubanga batono basobola okukola kyogendawo yet Trump ayagala nnyo crowds ayagala nnyo abantu nga baki nga bangi era nzijukira mu kalulu ke kali akasooka yagamba nti crowd ye yali esinga crowd eyajja okuwuliriza Martin Luther King olwaleero lunaku lwa Martin Luther King Jr. Era omu ku babadde abasabisaawo oli omwami omuddugavu byabadde ayogereyo speech ya Martin Luther King Jr. mwe yagambira I have a dream so byabadde okusaba okwo kwabadde ayogera I have a dream nti wajja kutuuka akadde nga you are judged not on the color of your skin by the content of your head so kati Trump yamala obudde bunene nnyo ng'agamba nti nedda abantu ababadde ku inauguration yange babadde bangi nnyo okusinga ku baali ku I have a dream yeti nga mu byafaayo bya speeches mu nsi I have a dream yemu ku speech eyakasinga okw-attracting abantu abangi nnyo. Okay, wo Donald Trump ali mu kusiibula Joe Biden kosa ne mukyala we okulinya ennyonyi eyo namunkanga ebatwale olwo buyinza omulundi ogusembayo omulundi ogusembayo president erinnya ly'ennyonyi eyo solo yansinga okulitegeera obulungi engeri ye gyansinga okugoberera ebyamagye naye ennyonyi eyo namunkanga egenderamu president owa United States of America kati amusiibudde Donald Trump era igenda kuba esimbula emutwala buterevu direct mu maka emutwala ndowooza Delaware kubanga ava mu ssaza ly'e Delaware okuliraana na Pennsylvania so ndo tukakasa nti eyo gyagenda okumala obudde bwe obusigadde kubanga musajja mukulu alina emyaka 82 oweza emyaka 8 oba osemberedde okutuuka ku nkomerero of course asobola okuwangaala nga kata awangadde emyaka 10 naye tulowooza nti emyaka egisigadde egy'obulamu bwa Joe Biden agenda bumala eyo. Okay, so kyekyo kyolabaawo naye era obadde okyatunyonyola ku crowd nga Trump si mumativu. Trump teyali mumativu ng'agamba nti bannange speech yange eno yabaddeko abantu abasinga baali ku speech ya MLK Martin Luther King so era olwaleero ndabye engeri gy'abadde atunulamu dimiina ye nga si musanyufu nti abantu be tebabakkiriza kola ki
kujja nga ye bwe yabadde akikola ki awo wonna watera kubanga wajjudde awo wonna wali wabeera wajjudde abantu kubanga abatuwuliriza abatulaba nti babeera capital kye bayita capital mwe ye Congress ne Senate ziri mu kizimbe kyekimu so kati bagiyita US capital si capital nga mu kifo kya TAL bwayiteko TO so kati ku capital awo ye parliament yaabwe parliament enkulu ne parliament ento so emikolo gyonna egikwata ku president alayira biki awo egikola ki era ojjukira mu 2021 abawagizi ba Trump awo we balumba okulemesa okukakasa Joe Biden nga president nga bote bakkiriza nti awangudde akalulu. Marine One yennyonyi eyo gy'olaba bamaze okumusiibula Joe Biden ne mukyala we family eyo yatuuse dda n'abantu ab'enjawulo oluusi atambula n'abakozi babakoze nabo abatonotono si bwayagalidde nti batwala naye agenda n'abakozi abatonotono ne bamuwerekerako ne bamutuusizaayo ebintu ebimu byatuuse dda n'okwongera okuteekateeka wagenda okumala akaseera ke ndoza ke katono kuba akaseera kasinga obungi akamaze mu byabufuzi takyasobola kuddanga mukulembeze w'eggwanga lya Amerika olw'emyaka n'ebirala n'ebisanja ate era n'ekintu ekirala ekiyinza okuba nti kimutemayo ly'ebbanga lyasigaza mu bulamu bw'ensi so Marine One egenda kusituka emutwale butereevu gy'agenda okumalira ebiseera bye ebisigaddeyo ng'eyaliko omukulembeze w'eggwanga eno enkola ekolebwa ku bakulembeze bonna abavaako ne ku Barack Obama naye wekyali ne ku bakulembeze abalala bazze babeerako ne bavaako okwawukanako n'ekya Donald Trump ekyaliwo mu kisanja ekiwedde nga kireeta Joe Biden. Okay. Nalabeko mpozi kenjagala juzi nali ndaba nga President Carter bamusabira mu rotunda awo wennyini ku Capitol. Joe Biden yali atudde maaso ne mukyala we Jill Biden nga baddiriddwa Vice President Kamala Harris ne bawe dog ng'emabega waliyo Trump olwaleero Trump yakulembedde n'agenda Joe Biden n'avaako emabega kiraga obuyinza bukoze bukyuse era ndowooza oba oliawo kyekitiisa abamu ku bakulembeze nti ddi bwebubeera nga gwe obadde ensonga olwaleero minutes later nga gwe oli mabega omulala ateekinze in charge kati Joe Biden ne bwakola ate kyayogera tekyasobola kukola era oyinza okumalako omwezi mulamba oba ebiri oba esatu oba omwaka nga towulidde Clinton agamba kino naye akyaliyo waliwo akadde nga ne Carter gyali waliyo akadde waliyo kati ne George Bush gye balina oyinza okumalako omwaka nga towulidde Bush kyakola ki kyagamba kuba obuyinza bukoze ki bwakyuka era oba oliawo ndowooza kyekitiisa abamu abakulembeze mu mawanga amalala akadde ako nga okyali mulamu naye nga agaba ebiragiro naawe ne bakufugako nga agaba ebiragiro muki mulala naye ndowooza ekisinga okwawukanako ku ggwanga lya Amerika nti bo bafugibwa poliisi si ideology z'oyaze nti kyenjagala we kijja okubeera nedda bafugibwa poliisi oyo Joe Biden agenze nti emyaka gibeera ena ekisanja kyabwe ate ofuga oweebwa ebisanja bibiri singa baba bakulonze ekyokubiri bw'omala okufuga ebyo ebisanja bibiri todda singa baba bakulonze ekisanja ekyokubiri ndabadde ndaba omukyala mwami Trump gwe yalonze okubeera Attorney General amuyita Pam Bondi Pam yabadde agamba bamubuuziza ekibuuzo tuyogera Donald Trump akkirizibwa okwesimbawo mu kisanja ekiddako mu 2028 n'agamba categorically nedda kubanga babaddewo abagamba nti engeri gyamisingamu ekisanja ate nga mu byafaayo bya America omukulembeze omu Cleveland yekka yali akikoze nti bamuwangula ekisanja kino nadda ne yeesimbawo n'akola ki n'ayita so tebana bakigezesa nti basobola okuwangula n'okola ki nodda